basebo ne banyabo mukama mulungi ekiseera kyonna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannange nze sizze kwogera, nzize kwerekera muganda wange Mugema olw'enkolagana eyo gye twafunamu mu kibuga, ate nga eyasinga otugatta ne Mugema yali Hajaruno oyo gw'olaba. So nebaza nnyo obulamu bwe tusheyalinze ne Mugema, abadde musajja mulungi nnyo. Tugenda mu misinga nnyo ffe mikwano gye, tusaba Allah amulamuze kisa kuba Mugema tabadde musajja mubi nnyo eri ffe ababadde bamwetoolodde. Tubeebaza nnyo abantu beeno okujjumbira omukolo guno nga tuwerekera muganda waffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndabye ku muganda wange Geoffrey Lutaaya, tujja mulonda ffe abeeno. Oli gwe boogedde wali bifo tukyamubanjira engeri yetule mulumbe eyo sijja gendayo. Bannange Mugema waffe Allah amulamuze kisa. Mugema tugenda kusubwa nnyo. Mugema tugenda kwagala abaana bo ne famire yo. Fe abamu Haji ojja tuyamba otukolekitinga ne famire ya Mugema ekinaaba kisobose, oba ki oba kaceere oba kawunga oba kaki ekinaabanga kisobose. Abamu beeyamba ebintu nga tebali ready, naye nze ndi ready. Haji Mugema abadde kyali wange bambi, ekinaaba kisobose tujja mubeerangako. Mwebale nnyo basebo ne bannyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasoma omuyimbi Kingisa n'eggaali ye onayo Lutaaya yamubuze ku bantu. Ate musajja mukulu naye nyongera okubeegayirira nekyenasoose nakyo abali okumpimpi bambi mulambuleko ku maama abasobola nga tebakubuuza ennyo waka gyosuze omukuumeku. Omwaka ogumu obumaama buzitowa abaana babiri, obumaama buzitowa omwaka gumu. Wali tumulaba nga bwafaanana naye nkakasa nkugamba ebigambo bino ti mu nnaku bbiri ate ye wajja otegeera nti Mugema yafa. Mu nnaku bbiri okuva tannamanya, tamanyi tewaba n'abisala nti amanyi, tamanyi, tali naffe wadde mumulaba, naye ennaku bbiri okuva kati mujja kutegeera nti yafiirwa. Bambi abalina simanyi baliraana singa manyi feesi naali badde enfukamira nobanga wooli omwezi mulamba ng'eno gy'osula omwami ajja kukitegeera. Bannange wagisula kansala kyo ye immediate neighbor Kwetwala ojja kusigala wano. neno omwami mwamugyewo omanyi namwe mulonderera Yali okumpi maama tewakana. muganda wange Jackie Namanda bwe tubadde tuwangala naani ne Mugema Green Production ojja kujja lwampaka ojja kujja nnyo bannange ekyamuto waffe Mugema ebingi babimwogeddeko. Neve saidi eno tubadde tumwinanga omwana omujagujagu gwe tulaba nga alina future eri bright mu maaso ge. Nsaba omwoyo gwe agumuze ekisa. Mugema umula mirembe, sijja kwongerako kuba obudde tugenda bwakusaba awangale ayisimisa gye nga abadde mukwano gwange owaddala ati netulasti tilisiti y'omubeyakuliddeko nabamajja bulungi buyongizi nange ndifaina. So nsaba Mukama Katonda atereke emyoyo emirungi, atereke omwoyo gwa David mu kifo ekirungi, era nsaba Mukama amulisize tusobole okusinkana. Nze manyi we'll meet again. Rest in peace, my brother. Tweyanze
nanga manjagala bere fine kuba nkwagala nnyo jangu ofenda yeye afeli ya amani aitendo mautuwa ya amani agasanyala olira udani kochali kama ne kuola bafe mikwano tulira wetuti olomame yazalo babaganda beso kama fenatu kunyatu a message kijoyinza obuweereza family emanye nti ya mukisa okubeera nga yeyazaala Mugema family ya mukisa twebaza mukama olwa family eno Mugema abadde muntu mulungi nnyo ate nga ayagaliza bambi Mugema nga ye muntu gw'okubira n'omugamba bampadde omulimu egiini nagamba naye nga wala bakongeremu ku ssente kuba nze mmanyiyo so abadde mukwano gwange nnyo abadde muganda wange abadde anjagaliza nga Mugema newomugamba nti nfunye kino nga newagula mmotoka mpya akukubira nagamba nakugamba ojja bikola so nfiriddwa omuntu gwe sinyinza obutaddamu kufuna naye Mukama amulamuza ekisa akyakuyiga ki kyoyinza okwogera ku Mugema olw'enkolagana ennungi gy'abadde ayina eri abayimbi ab'enjawulo okwawukanako olwolyawo n'abamu abatono nze njogerawo on my behalf kuba simanyi bw'abadde nabalala naye ku lwange abadde good that's it kamesagi akasembayo eri music industry yonna n'ababagiwagira message era esembayo Mugema omule mirembe sirina kikakwogera wagira bawagira abatwagala batwagale tubagala naye ku issue eno lwange omule mirembe amen